abantu mbiti ebyenjawulo bakedde ku Lutikko e Namirembe ku kanisa ya St Paul okwetaba mu kusaba okw'okwebaza Katonda olw'obulamu bwa Namasole owookusatu Margaret Nagawasi wa Zamuyanja. Okusaba kuno kukulembeddwa omulabirizi w'e Namirembe Right Reverend Wilberforce Kyoluwalira wamu n'essaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu, era bano batendereza nnyo emirimu gy'omugenzi gy'akoledde Obuganda ssaako n'ekkanisa ya Uganda okutwaliza awamu. Mama Namasole ono tubadde nnyo naye mu bigambo by'okuweereza Mukama nnyo ddala, era nga ensonga zonna ze tuba twetaaze okwebuuza nga y'omu ku abo be tulina okutuukirira. N'olwekyo abalabirizi bano bamanyi bulungi engeri gye tubadde kolagana naye. Era nga ku akawunti y'eggulu eriyo ekiriyo, kubanga munnaffe babannaffe be tusiibula bye baba balaga, ate ennaku zino tulina obuzibu nti akawunti bazikwatakwatamu. Kale nno kikulu okumanya eri akawunti eri bulungi. Kale twebaza Katonda olw'olugendo omuntu lw'aba amutambuzza mu nsi n'obuvunaanyizibwa bw'aba amukwasizza. Era ne tugamba nti munnaffe nga bwe bawandiise wano nti miss me but let me go. Bishop Henry Katumba Tamale, omulabirizi wa West Buganda, yabadde omubuulizi w'olunaku ng'ono asabye Obuganda okwekwasa ennyo Katonda mu mbeera yonna okusobola okutuuka ku biruubirirwa, kyokka abantu abasabye bafeeyo nnyo okwetegekera ebiseera byabwe eby'omu maaso. Katonda ali waggulu w'ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe. He is God. Era kyava agamba mwagale n'omutima gwo gwonna n'amagezi go gwonna n'amaanyi go gwonna n'obulamu bwo bwonna. Eryo lyetteeka ekkulu ery'olubereberye. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe asoose kukkaatiriza obukulu bwa Namasole eri obwakabaka ng'obwami buno bwatandika okuliibwa okuva ku mulembe gwa Ssekabaka Ssuuna II. Katikkiro asinzidde mu kwogera kuno n'atendereza nnyo emirimu gy'omugenzi kati Namasole Margaret Siwoza egisobozeseza n'abavubuka okumanya emirimu n'obukulu obw'ekitiibwa ekya Namasole. Ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, ku lwange n'ab'omu maka gange, ku lwammwe mwenna abali wano n'abataliiwo, ku lw'Obuganda bwonna, ntuusa okusaasira kwaffe eri Ssaabasajja Kabaka olw'okuviibwako nnyina. Ku bakabaka abaasukulembera Ssuuna II, omulangira olwamalanga okutuula ku Nnamulondo nga taddayo kusisinkana nnyina, Namasole Siwoza tumulabye emirundi egiwera ng'ali ne Ssaabasajja Kabaka, era emirundi mingi egy'olwatu n'egitali gya lwatu, era emirimu mingi egy'olwatu n'egitali gya lwatu agikoze bukyafuuka Namasole wa Buganda mu 2013. Mu kulaba kwaffe, emirimu gya Namasole Siwoza giyambye nnyo abantu ba Buganda, naddala abavubuka, okutegeera obukulu bwa nnyina wa Kabaka mu Buganda. Okuzza Buganda ku ntikko kulimu n'okuzzaawo obwami obukulu, era n'okuggyayo obuvunaanyizibwa n'emirimu egigendera ku bwami obukulu ate obw'enkizo ng'obwa Namasole. Mu mwaka gwa 1974 Sarah Nalule, mama wa Kabaka, yava mu bulamu bw'ensi n'afuna omusika Rebecca Zirimbuga, naye yava mu bulamu bw'ensi mu mwaka gwa 2013. Sabiti gye tukubuya amabega, Namasole Margaret Siwoza omusika owookubiri owa Sarah Nalule naye yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Kyokka Katikkiro ategeezezza nti obwakabaka bwatudde dda ne wabaawo obulombolombo obukyakolebwa okubanga Namasole addako afunise. Namasole bw'aseerera wabaawo emikolo egikulembera okumutereka. Emikolo egyo gyatandika dda era gikyagenda mu maaso. Kyokka we njogerera, Obuganda bwamaze dda okufuna Namasole, wabula olw'okuba wakyaliwo emikolo egitambuzibwa ajja kulangirirwa mu budde obutuufu
nga n'emikolo gyonna gikomekerezeddwa. Mu bubaka bwatiise Katikkiro w'ekika ky'Enkima Michael Mugadya, Omutaka Charles Mugema Nsejjere Mugwanya akulira ekika ky'Enkima agambye nti ekika kifiiriddwa nnyo omuntu abadde afaayo ennyo okulwanirira omwana omuwala n'obutonde bw'ensi. Abadde ddala Namasole w'omulembe Omutebi mu nkola ye yonna n'enzirukanya y'emirimu gye, abadde musaale nnyo mu kulwanirira obutonde bw'ensi n'okulaakulana kw'omwana omuwala. Abaana b'omugenzi bagamba nti tebagenda kuleka mirimu gya nnyaabwe kwonoonekera nga baakugitwala mu maaso. Okutya Katonda kye kisooka, ekiddako kye kisa. Mu buwangwa bwaffe si baana bokka b'ozaala bw'olina okuyisa ng'abaana bo, n'abaana ba mukwano gwo, n'abaana ba muganda wo, n'abaana ba mwannyoko, n'abaana b'omuntu gw'osaba naye mu kanisa oba mu kereziya oba omuzikiti, bonna babeera baana bo. Ekyokulabirako ekyo, ffe ng'abaana ba Namasole tweyama okukigoberera. Okusaba kuno kwetabiddwamu maama Nnaabagereka Sylvia Nagginda, abaana b'engoma abalangira Nnaabambejja Bannaalinnya, Katikkiro eyawummula Daniel Muliika, baminisita b'Obwakabaka abaliko n'abaawummula, Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo onera nga ye minisita omubeezi ow'amawulire n'okulungamya eggwanga, bannabyabufuzi nga bano bakulembeddwamu pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu, akulira oludda oluwabula gavumenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga, ababaka ba Paalamenti n'abantu abalala. Namasole Margaret Siwoza yasalibwa mwaka gwa 1905. Yavudde mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 13, omwezi guno ogwa Ntenvu, omwaka guno ogwa 2021. Onako olwaleero atwaliddwa ku bijja bya bajjajjaabe ekyali Wajjala, aterekebwe yeebakire eringi. Gutusinze nnyo IBN, Mark Jackson Kasule, BBS Telefina mu Kampala.